Omulambo gw'omusajja ono gusangiddwa muwala mu Nansana West Bizon. Agusangiddwa nguliko kanula ku mukono era ng'abadde n'eddagala, kyokka ng'abatuuze bategeeza nti bamumanyi mu kitundu kyabwe. Omutuuze abadde tamanyikiddwa mu kitundu okusinziira ku bayiraanyi naffe abakulembeze, naye ekikanga bwa ky'amaanyi ate agenda okuzuulibwa ng'alabika yabaddeko okunyuka obukosefu era ne kanula ku mukono. Ayinza okuba bayasiisirikize n'agwamu ng'omuwala ng'atamidde. Balanze okubaga n'empawa nga abamu bagamba nti ono yandiba ng'attiddwa butibwa ate abalala tiyandiba nga yafiiridde kamu ku bulwaliro mu kitundu ekyo ne bamusuulawo okubuzaabuza obujulizi. Naye ng'akyagonda omuntu omufu atagonda naye akyagondera ddala gye bakuteeka gye kuli. Yandibadde alina ebbalo z'eddwaliro naye kati talina bbalo z'eddwaliro wabula mulimu makerenda gokka ge bamusanzeemu. Ate nga taliiko kiwundu kyonna? Tayina kyonna kiwundu, talinaaki. Oba eddwaliro lyamulemeredde ne libulwako wa okumuteeka taliko babe kubba oti katumutwale mu mwala. Otulowooza kyangu nnyo omuntu okumuttira wano n'amusula mu mwala era n'omuntu ono bamusebusi bamuteeka amazzi sibi gamuleese wali gamusi bamaze kumutta bamuleeta. Basabye ab'obuyinza okulondoola ensonga eno. Abayayi babeeramu ekyo ekibira banywa enjaga, so tusaba poliisi yaffe eya mu kitundu gyetuyambe abantu gyetuwe security obukuumi. Omulambo gusangiddwa okumpi n'akabira akagatta Ganda Nansana West 2BA era nga batuuze bagamba nti ono si muntu asoose okufiira mu kitundu kino. Abakulembeze okuli Dickson Mayiga ne Joseph Lutwama bategeereza nga bwe bagenda okwongera obukuumi nga bakola ebikwekweta eby'enjawulo okulaba ng'ebikolwa nga bino bigwa mu kitundu ekyo. Tugezaako nnyo okulaba nga tuteekawo amaanyi okulaba nga tutereeza embeera eyo era tusuubira ejja kutereera mangu. Ebyokwerinda tubadde tubikwasaganyiza bulungi nga tukola operations zaffe buli lunaku, naye olw'okuba nti tulina ebitundu binene eby'okavalinga so naye tubadde tugezezzaako okulaba nti tulwanyisa obumenyi bw'amateeka buli mu kitundu kino era nga bukendedde. Poliisi okuva e Nansana ezineejjawo omulambo ne mutwalawo mu ddwaliro ekkulu e Mulago okunoonyeza kugenda mu maaso. Josephine Lunkuse yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.